SBK TV ko chali nange muzigo wa mutima SK nzimbi antuse mukwano kubanga nkutosako amawulire gonna gwetaga okubanga mukwano omanya gafano mu ggwanga Uganda n'ensi zonna ezitwetoolodde eweeyo nebeza nnyo abaana mwenna abasubscribinga nafano ku SBK TV kyemukola kyamaanyi era kyekisinga bambi mwongere okubanga musharinga nga mulikinga nga mukomentinga era musubscribinge munyege akade akalya wansi osobola okubanga munnange ofuna updates. Uganda ekaye Uganda tekyali yakusaaga Gebovayo no yogera ku nsonga yonna bakutwalanga muntu asosola mawanga bakutwalanga omuntu alidde mu nsi y'olukwe basajja mivule abasinga mu mumanyi omwami ono abadde abeera nnyo ku Baba TV ng'alina program gy'akolako basajja mivule akwatiddwa olunaku lwaleero avunaanyizibwa omusango gw'okuba nti ayawulayawula mu mawanga akuma mu bantu omuliro basajja mivule atwaliddwa ku kitebe ekikulu wali okubanga anoonyerezebwako kubutambi bwagenda maaso n'okubanga afulumya obukuma mu bantu omuliro. Amwano ku TV kakati Ntinda ku Baba TV bamaze okukisalako omukuumi aŋŋambye nti ekiri wabweru bakulinze bakutayiza bazze mu bungi era bwe bategedde nti wendi abasooseewo ne bakubira bannaabwe balese n'emmotoka ezizze okunona mu bumalirivu bwabwe balowooza nti nze nsobola okubatya sigenda kubatya kubanga lino eggwanga lyange ate kinkakatako okulwanirira eddembe lyange ate n'okutaasa abalala singa tetwogerako bajja kutufuula ekitagasa nze ndowooza nti ayogeddeko asinga ne balema kutuyisa nga mbizi ez'omu nsiko otegera gy'omala gafumita effumu kubanga oyagala ennyama naye yiyo gye weerundidde tuyinza kumala gagitta bwotyo so tetujja kkiriza kuyisibwa nga mbizi za mu nsiko tujja kufiira ku mulimu nga balubu balinze ngenda kubasisinkana bantwale gye baagala naye kyembadde njagala nti bannayuganda mutegeere nti bannonye ate temukaabira nze naye temunakuwalira nze mwenakuwalire mwekka mwekaabire mwekka olw'ebiseera ebigenda okujja ebiseera ebigenda okujja bigenda kubeera bizibu nnyo ng'omuntu tasobola kwogera omuntu tasobola kulaga butali bumativu bwe omuntu nga tasobola kwetaaya omuntu nga tasobola kwemulugunya gye tulaga wazibu nnyo naye Katonda ali wamu naffe amaziga gaffe emiranga gyaffe ekiseera kigenda kutuuka gituuke mu ggulu Katonda ajja kukka atuwonye so temutya kintu kyonna ekibaawo kijja kubaawo naye nze ndi mugumu lino eggwanga lyaffe ngenda kubaŋŋanga ekinaabaawo kikinaabaawo ate ngenda kubasomesa mbabuulire nti ffe bannamawulire kyetulaba kyetwogera era ngenda kubasomesa nti ne bannakatemba bye balabye bye bazannyamu emizannyo so either bakole ebyo bye twogerako babiteeke mu nkola oba bakolenga Amini ne Bamobutu nti ayogerako gwe batta so awo bali ku kigezo kati they are doing their exams balina okulaba nga bye twogerako babiteeka mu nkola kubanga tuba tubirabye nga bannamawulire kyetulaba kyetureportinga kyetwogera ne bannakatemba bazanya emizannyo mu ebyo bye babeera balabye mwe bakole emizannyo gyabwe kati gavumenti eno eri ku bigezo exams nti bagenda kutuleka twogere bye tulabye oba bagenda kutusalako obulago nga Amini bwe yakolanga Katonda bankumire. SBK TV ko kyali sharinga likinga commentinga tokomao nyiga akapesa akali awo wansi mukwano oberenga osobola okufuna updates zafuna ku SBK TV nange muzito abo mutima SK I sign out. This is SBK TV. Subscribe and share please. Thank you.